Red Zone TV kwoli webale kubera ngo kyagoberera omukuto gwa Red Zone TV yonna gyosinzira okubanga gyotulabira kyokola kyamutawana nnyo naddala gwe akyatambula naffe mu nsonga zino ezokubanga tukutuusako updates ensonga zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda n'ebweruwe ggwanga yonna ffe tutuukayo ne tubanga ate tukusakira tukuleetere gwe gyosinzira okubanga gyotulabira ensonga zibeerenga zitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala kakati agoberera omukuto gwa Red Zone TV kiriza nkuwe ensonga eno kubanga ebibuzo bize mu inbox ya fe wano ku mukuto ogwa Red Zone TV kakati omukulu oyo gw'olaba ku screen iyo amanyiddwa nga Honorable Mathias Mpuuga omusajja oyo ava kukola press conference mu ddakiika si nyingi nnyo wenkoledde eggulire lino wabula ebibuzo ebize birabika nga gubadde muliro ogwa ddala omukulu Mathias Mpuuga akoze press conference abasinga obungi gye bayise nti teyina kigendererwa wabula nze eyo si a point of focus ngenda kuwa akatambi awo owulirize ebigambo omukulu byannyonnyola ayogedde ku kye bayita electoral reforms omusajja ono amaze emyaka egikunukkiriza mu 30 mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda kubanga nga bwe navayo ne nkutegeeza nti omukulu ono gw'olaba amanyiddwa nga Mathias Mpuuga ng'oggyeeko ekyokubeera omusomesa etica mu Uganda Matters High School e Rubaga omusajja ono eyali asomesa geography ng'asomesa ne economics wakati wa 1998 ne 2023 Mathias Mpuuga yajoyininga ebyobufuzi mu mwaka gwali gwa 2002 ebyobufuzi ebimanyiddwa olwo ng'afuuse town clerk yali director for Masaka Town College ebyo byonna ng'obitadde emabega njagala okuzzaako ko ku political career ye awemba ddenda ze siwewo Mathias Mpuuga yayingirira kye bayita active politics ng'akyali ku mwaka gwe ogusooka mu university e Makerere ebyo byonna byenjogerako biri mu mwaka gwa 1998 then mu 1998 ono yajja n'asavinganga omubaka mu parliament oba olukiiko olwa Buganda Kingdom okuviira ddala mu myaka egyo wetwogerera gigenda mu myaka 30 nga Mathias Mpuuga alimbye obufuzi ebyeggwanga e Uganda naddala ku ludda olw'opozisioni wanone ekibuuzo we kiri byayogera mu katambi kano kigenda okubanga nkuwa gwatugoberera abaana bali mu kumubuuza abaddenga wa ayogedde ku kye bayita electoral reforms gwe atazitegeera bwe azennongoosereza mu mateeka agandibadde gafuga ebyokulonda baddira constitution ne bagikyusa ne bagamba kati akulira akakiiko k'ebyokulonda abeere nga talondebwa muntu omu wabula ng'alondebwa mu paalamenti era abeere nga alina ebisaanyizo ebisobola okumusobozesa okubeera ng'abeera independent si bano byabakama abagenda okujja babeere nga bakola ku biragiro bya mukama waabwe Mathias Mpuuga electoral reforms zayogeddeko bali mu kubuuza abaddenga wa ebbanga lyonna taba ng'ayagala kujja kwesimbawo ku bwa pulezidenti era ng'ayita mu kibiina either ekya National Unity Platform okusinziira ku njogera ye oba ng'akoze ekibiina ekikye ng'amawulire gasooka okubeera nga gagamba gwe munange agoberera ku mukutu ogwa Red Zone TV wakati nga nkujjukiza ku Haji Abudu ono nga musomi wa dduwa akola ku nsonga ez'emirimu nga gikyankalanye akola ku byenfuna nga bigootaanye n'ebintu ebirala byonna ne bwoba oli bweru wa ggwanga agamba yasobola okukwasaganyiza ensonga ennamba y'essimu eri 0552 47 156 wuliriza ebigambo Mathias Mpuuga byayogedde ku nsonga eno nzije tubeere nga tweyongerayo ensonga yakiki ekiddako ndowooza yebadde ekutakati kyenjala okubagamba nti bukyanvaayo nagenda mu maaso jatumala omukolo ogwo nagenda mu maaso okusinkana abantu bangi ndowooza buli lunaku nsinkana abantu ab'ebika ebyenjawulo ebisukka 10 lunaku olukya naye nga ndi mu kwebuuza si kwebuuza ku lwange tenyina kyempisaawo naye okwebuuza kubanga obuvunaanyiza bwe nnyina mu makkati g'abannayuganda mbumanyi era mbutegeera bulungi ate sinze nabwe essambu bwe babunteekamu okwebuuza kuki ebisoboka tusigazize ebbanga ya mwaka gumu n'emyezi nga bwe gityo okubanga twesanga mu kiseera eky'okulonda obukulembeze obupya mu Uganda ku mitendera egy'enjawulo ensonga eyo nagikoonako naye ne ŋŋamba nti okubeerawo kwayo kijja kuba kya bunafu nnyo ffe abaagala okukyusa Uganda ogenda obugenzi mu kalulu ng'omukolo obukulu ogwakiyita mu lujja lwabaddeyo akalulu twakwetabyemu twafunyeyo ababaka ba paalamenti netufunayo bammeeya ne bakansala tuli basanyufu nnyo naye si kye kigendwa ky'ebyobufuzi eky'obwebange
zigenda chebyo bufuzi kuchusa blamu bwa abantu kuchusa ndoza za abantu na kulaba anti gwanga likomibwa ngaline emirembe ngani banansi bagenda mu maso atengo obuyinza bwabwe babusigaziza okwebuzo kugenda maso kuli ku nsonga enkulu bbiri okulaba anti situgenda mu kalulu akaddako nga situfunye semateeka mupya na situgenda mu kalulu hizo gama semateeka mupya obwennongo osereza ez'omuggundu mu semateeka aliwo kubanga semateeka aliwo nzikiriza nti yatemwatemwa obulere bwebeera nyumba baasobola kugyamu luggi ne bagyamu amadirisa oyinza okugamba nti wetwogerera kifulukwa ekifulukwa ekyo tosobola kugamba nti mujja kuyingira bikonkome misota na minya na bikere kubanga emyaganya weyiri okusobola okuddamu semateeka yakolebwa mu 1995 yakolebwanga ennonoye ya president agenda okumala ebisanja bibiri yatwaliwo okwerumaalumaga nti nebeweera mu byotya ebisanja bibiri webiggwerako yatuba tukoze eki tuba tukuwonye kibalowoozaako nti bajja kubeerawo omuntu akwata obuyinza agambe nti nze okutuusa okufa amiina ekyo kasatu ajjawo ebisanja kuba pulezidenti oyo semateeka okwo okukkanya kwabannayuganda abali mu semateeka abakola semateeka oyo kuba kuyiise kubanga eyo yempaji enkulu eya wakati Sseddugge yali yesibye semateeka oyo bwetunira n'ennyanjula ya semateeka ffe bannayuganda abayise mu busambattuko omuli okuyiwa omusaayi omuli obwa sologumba omuli obwaki ebigambo bingi nnyo kitegeeza nti abakola semateeka baali bakoze okwebuulirira okwebuulirira okwo okulabika kwatyobolwa abaagala uganda egende mu maaso ng'ekola n'ebyobufuzi ebisibaga semateeka owaabaana n'abazzukulu semateeka alina okuddamu okutuulirwa eyo yensonga esooka ayogere ku bintu bingi nnyo omuli ebisanja omuli okugaba n'obuyinza tukkiriza nti enkola ya decentralization eri oku ssaawa eno yasigala ku lupapula naye mu nkola yayiika enkola y'emirimu nfu entambuza y'ensimbi nfu abawa ensimbi enyingi musolo bebafuna ate ekitono ennyo mu musolo tukakasa tutya nti ensimbi y'omuwa omusolo eganyirwa abo abagiwa ebitundu ebisigalidde nti biyambibwa okgenda mu maaso ng'okyalina ssemateeka ayogera ku decentralization efaananako bw'etyo nga teriimu na garanti gyosobola okuwulira omukulembeze w'eggwanga oba ssaabaminisita ngaali wantu n'agamba nti mwe mwalonda bubi abeeyo kyemudde mutafuna services kiba kitegeera lwolwa ekizibu ennyo mu ngabana y'obuyinza n'enkola y'emirimu so ensonga ezo n'endala zeetagisa okuzzaayo mu lukale bannayuganda baweebwa omukisa ebbanga liiseewo ddene okuddamu okutunulira bye baagala bikyuke mu ndagaano yaabwe kubanga ssemateeka ndagaano y'abannayuganda so si endagaano y'abannabyabufuzi ekyokubiri ensonga nyingi ezikwata ku byokulonda ekimu kubiri mu ssemateeka byendowooza nti bina okuteesebwa kasalagana ku kyakubiri ye paalamenti ebbanga lino paalamenti ekubiddwamu nnyo tooki tooki emu mu butuufu Yes, Radio TV kwali webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwa kyatambula naffe nkakasa ebigambo bikutuuseeko bulungi nnyo kkirira mu comment section obeeko ky'oŋŋamba kwe tusinzira okubeera ng'ate twongereza ensonga endala zonna ezo eziba zize ku mukutu gwaffe ogwa Radio TV ensonga ne ziba nga zitambulira ddala webali kubanga okyagoberera kkiriza tuwuliziganye mu updates eziddako kubanga ffe tukyakuweereza nsonga ku nsonga kasitoba nga weekuumidde ku mukutu ogwa Radio TV.